mwabari kwe kumina kumukuto kwa Uganda ni lifestyle nze Ssegawa Mureshidi omukulembeze w'eggwanga nga yakamaliriza okuteeka omukono ku tteeka alivumirira ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda kale waliwo omuvubuka Derrick Atwijukire yageze maaso n'okubeera nga akolewaako ebikolwa ebyekko ku lunaku lwabadde lwa Monday David Livingstone Kagabwa no yagenda maaso n'okubeera nga akulugusa omuvubuka Derrick Atwijukire myaka 20 nga mutuuza awo ekigunda mu district ey'Emitooma kati ono bagenda maaso n'okubeera nga basisinkana ku maziika agajjajjaawe era gye yasanga omusajja ono munnange ono yagenda maaso n'okubeera nga amusuubiza omulimu era n'amugamba nti tugende eyo mu district ey'e Bushenyi njya kufunira omulimu bwatyo yasobola okubeera nga ategeeragana n'omwami Kenneth Atwijukire ngono nono alisaidize eyo e Bushenyi era n'agenda maaso n'okuba nga amugamba nti ndeeta omuntu gw'ogenda okufunira omulimu kale basinziira awo HT oba EKT high school era ne batambulira ku pichipichi era eno pichipichi yagenda maaso n'okubeera nga ebatuusa e Bushenyi bwe batuuka batuukira mu ruumu ey'omwami Kenneth Atwijukire era eno gye bagenda maaso n'okubeera nga bamala ekiro kiramba kati mu kiro David Livingstone kosa n'ono Kenneth bagenda maaso n'okutandika okuweeweeta omuvubuka ono Derrick mu kumuweeweeta wano basobola okuggyayo 5,000 ne bamugamba munnange katukube 5,000 osirike tobaako kino nakimu kyoyogera kati ono bakozesa omukisa ogwo okusobola okubeera nga bamukolako ebikola ebyambyone era obudde bwavaako eddiba era nga bukedde basobola okubeera nga bamukulugusa ku boda boda era bwatyo naye bwe yatuuka saidi zeeyo Emitooma n'akuba enduulu era waneeno omwami David Livingstone yagezaako okubuuka ku pichipichi naye era poliisi yasobola okubeera nga ebazindiikiriza n'esobola okubeera nga ebakwata era bagenda kubeera nga babagulako emisango egy'enjawulo masho tusiime oba tumusiime omwogezi wa poliisi mu bitundu byeyo e Bushenyi ayageze maaso n'okubeera nga alambulula ku musango guno eno tujja kubeera nga tuba updatinga ku bigenda maaso n'okubeera nga bivaayo nze Ssegawa Mureshidi.